olw'okulaba president wange mukama sebo ekitibwa Mr. President Kyagulanyi Ssentamu nsaba kunsonyiwa olw'okubanga waliwo ebitagenda bulungi. Tukimanyi bulungi ffenna nti gavumenti yamusibira mu bwayoweri ekutya olw'okuba nti weekukwatako ensi egenda kwekalakaasa olw'okuba nti olina eddoboozi eriwulirwa. Era so Mr. President ensi erirwedde okweyiwa ku kkubo okwekalakaasa mu buli mbeera. Museveni akutya okukwatako kuba akimanyi singa akukwatako tugenda kukola buli kisoboka okulaba nti ava mbuyinza oba akuta. Tujja kukola ekisoboka ekimumamula mbuyinza singa akukwatako. Mr. President, abantu balindiridde kubanze ndi Kampala siri Bulaaya. Nkolera Kampala tembalita mu mbamanyi nange kati webituuse ninako eddoboozi eri abantu bensobola okwogereramu wenkolera ne gyensula abantu abawera 50 nempulira ekibavaamu. Bo bagamba ne Museveni wali agenda mu kinaana mu mukaaga okulwana bakinaana ye yali komanda wano zengo okwatibwa nga tulina bakomanda abatuduumira okuteekawo embeera Bobi Wine ateebwa ne tugiteekawo mu buli mbeera nga bw'oli mu kkomera n'oteebwa. Akati ntuuka mu kiseera ekyokulonda wali komanda yatuduumira okugenda okulonda ne tulonda mu bungi Museveni n'akalulu ne kamulemerawo okubba ako ne tukawangula. Kati ensi erinze nga bwe batugamba tulina okwekalakaasa okw'emirembe naye waliwo ensi kyerindiridde His Excellency Kyagulanyi otuteeke mu lockdown olagire nti ku Mande omusuubuzi togulawo dduuka owa boda totagana kujja ku kkubo omutembe ibeere ewaka otuteeke mu lockdown gwe n'onaaba tovudde wuwo naye ng'otugambye nti ngaffe abakulembeze mujja kutulabirawo mu Lobadoba style nga tubatuuseeko tuberewo yo n'okwekalakaasa okw'eddembe. Gwe n'onaaba tozze poliisi n'amagye bigenda kumala okutuyamba mu kwekalakaasa kuno bigenda kweyiwa mu bungi ku kkubo nga buli musiikale akutte emmundu 2 ensi ebeere ku bunkenke buli munnansi abeere ewaka. Just gwe kwogera bwogezi nti ennaku z'omwezi wezi temuggulawo temukolawo muti temukolawo muti temubba abantu temukola ki naye mutemuggulawo mwekalakaase ensi egenda kuvaayo esituke. Nekira president era oyiseeko mu kibuga naye nga tolina muntu gwe wagambye nti ogenda kujjako mu kibuga waliwo omutembeeyi ayagala okwekalakaasa okweyungako era ng'akulindiridde naye teyategedde yakedde kuyiwa maali ye mu bungi okweyungako alina ogiyoolera eddakiika 45 ajjewo emaali ye agizze gy'agitereka zeni akweyungeko agenda okumala okuyoola emaali ye nga gwe bamaze okukwata bakututte n'asigaza ekintu kimu kwekalakaasa free Bobi Wine. Mr. President bw'obanga ozze n'abakulembeze ab'enjawulo n'ojja ku kkubo kitegeeza oliwedde okuwidinga ekibinja kyaffe abeekalakaasa abagala change abagala obuwanguzi bwaffe. Wali badde otugamba nsonyiwa Mr. President okulamukamu naye wali badde otugamba ggulo limu nga wewayogeddeko eri eggwanga n'otugamba naye nja bayitako mu Kampala mu Lobadoba style oyo yalisobodde yalizze Kampala ng'akimanyi Bobi Wine egy'essaawa yonna ate alisobodde yalisigadde waka. Ffe tuwulidde buwulizi ogenda okunoonya Bobi Wine yetumuwulidde ali wano tumweyungeko ng'omukulembeze. Kyagulanyi ali Kampala tuyunge ku mukulembeze waffe nga takyalabikako eddakiika 2 nga bakututte. Mr. President ne bakukwata ne bakutwala nga just abakwata Kenny. Mpulidde nga kinnuma nnyo Mr. President. Just gwe ne woba otugambye ojja kuyitako Kampala n'otayitayo naye ng'otugambye Museveni ne banne bagenda kusooka bateeka eggwanga ku bunkenge tewali munnansi ajja kulinnya Kampala. Oyo n'abagenze Kampala ajja kuba alindiridde Bobi Wine. Kyekintu kye tusaba otukolere. Tewali lutalo taliko komanda. Ensi okumanga erwedde n'okwekalakaasa temulaba nti Stella Nyanzi awemula nnyo naye ensi erirwedde n'okweyunga ku Stella Nyanzi waba asazeewo okuduumira kibinja ky'abeekalakaasa n'agamba enkya tugenda Kampala ensi eriwedde okujoininga Stella Nyanzi n'okuba tewali aliwedde kuwaayo feesi ye. Kati naawe bw'onajja e Kampala nga tona gwe wagambye buli omu ajja kuwulira ebiwaatu katajja bifaako. Bobi Wine ne Kampala nga bambagamba balimba si yeye kuba tolina nawe walanze. Ensi eyagala struggle naye eyagala omuntu agenda ogikulembera. Nze Kenny gwe naakwata ipande kuba tubikutte twagenda kale ku lwa security sijja kwogera bingi naye ensi eriwedde okujoininga n'abakulembedde ng'ate walinnya. Nze Kenny gwe naakwata ipande bajja gamba abo bayaye banoonya kutubba bazimbye n'obummonde babakubidde embu byabagala kutubba ensi ekuyitako obuyisi kuba enkya n'eggulo baddenisi tebavuddeyo balaze obutali mativu naye abadde n'abantu bameka abadde n'abantu 3.
naye gwe mu ddakiika 2 zoyise Kampala ebadde kunoonya bunoonya nze nkolera mu site omusajja ayise Kampala ddakiika 2 nga buli awulya Bobi Wine ava buvi mu dduuka kweyungeko naye ng'alina kumala kusibawo agenda okumala okusibawo nga bakukutte ensi eyiwedde okujoyininga naye iwedde okujoyininga nga olangiridde olunaku bwe ruti Museveni ne bane bajja kusooka beteeka ku bunkenke baggale Kampala okumala ennaku 4 Kampala yo tumuggala okumala ennaku 4 nga tuyambiddwako gavumenti yawamu gavumenti ewe emaze okugwa mazima mwagakyawa abasinga mujja kuyomba naye oyombera bwe sooka otulolooze ku byenjogedde nga tonaba kuwaawaala